egwanga ilia Amerika batu usokulabika antikatibata nsukuba si cha chala egwanga bagambe egwanga ilia Russia disobodo ukulabika anti violating international law iteka liensiyo na chetugenda ukulabika anti tubikiriza egwanga ilia Amerika bavudeyo nebalangirira full blocking sanctions on Russia tetugenda kulabika anti tukiriza Russia biegenda maso nokulabika anti ekola omukulembezo w'eggwanga lya America Joe Biden avudeyo navumirira ekyasaliddwawo eggwanga erya Russia okusukuma amagye gagende mu bitundu ebyobuvanjuba obw'eggwanga lya Ukraine ngagamba anti kino kyongera okulabika anti kitatana n'okutyoboola etteeka ly'ensi yonna tebana bakulabika anti bafuna amawulire agongera okukakasa oba waliwo musirikali wa Russia yenna eyasindikiddwa mu bitundu ebyeyawudde ku ggwanga erya Ukraine nga Russia yebirangirira okweyawula kwabyo Luhansk ne Donetsk. Naye eggwanga erya Amerika bagamba beteefuteefu okulaba nti Russia bamukolako ku decision eno gye yakoze Parliament eyeggwanga erya Russia bweto yakkiriza President President Vladimir Putin already upper house eya Parliament yeggwanga erya Russia yamaze dda okukkiriza President Vladimir Putin okulabika nti akozesa amagye ebweru w'eggwanga erya Russia yasikinze dda permission munzikirize ntwala amagye mu ggwanga erya Ukraine ekitundu ekya Luhansk ne Donetsk infact akyabiyita na ggwanga lya Ukraine agamba mu Republic of Donetsk and Republic of Luhansk ntwale y'amagye munzikirize Parliament yamukkiriza dda tata twala amagye abaana abo bataasi nalabule ggwanga lya Ukraine mugeze muddemu kasuke y'ebizuka byammwe muddemu musiru walenga mukasuka bomu yakiyise bogus attacks muddemu mukole enumba ez'ekisiru siru ku ggwanga lino erya Donetsk oba Republic of Luhansk mulabe ekigenda okulabika nti kiddirira omusaayi ogugenda maaso n'okuyiika oba ogunaagenda maaso n'okuva mu kino mwe mugenda okubeera nti muguyinako obuvunaanyizibwa tubagambye mulekerawo okulumba Donetsk ne Luhansk kati bitundu ebyeyawudde tebiri kumwe baggwanga lya Ukraine kino tuze tukibagamba okumala ebbanga ddene aba Ukraine mwene eggwanga erya Russia tusha yalinga buli kimu ebye tukkiririzaamu byebimu kalicha zaffe zezimu social trends zonna zezimu tetwagala mulabike nti mwewaggula mutandisa okufuuka bupapeti mutandisa okufuuka obubwa obugoberera amawanga ga Bulaaya mwe mwali baana bange omu Russia sinza kulabika nga malaga baleka obulayi ebabuze mugende bwe mutyo kati Donetsk ne Luhansk ngalangiridde nga Republic era ngenda kusindika ya majesa wa yonna amawanga ga Bulaaya gavudeyo negongera okulabika nti gakangaza ku ggwanga lya Russia bagamba natti enzito zimulindiridde Vladimir Putin jukira musema teka oweggwanga lya Russia aina okulabika nti asaba parliament labika nti yamuwagira mukusindika amaje of course parliament che yakoze omukago gwa European Union gavudeyo ne gulangirira measures zigenda okuteekebwawo nga batajetinga babaka ba parliament abeggwanga lya Russia abo bonna abalonze okukkiriza Russia okusindika amaje mu Ukraine European Union bagamba tugenda kuba kwatako nga abantu buli mubake yalonze ekyo listi tugenda jifuna tubakwateko nga abantu okimanyi European Union chebekola ku freezing bya bugagga toja ku jeno nebirala kusazaamu visa bwe bityo kati bagamba buli mubake yakitadde ko mukono obe yakibaddemu tugenda kulabika nti tumutajetinga nati zigenda kumukuba eggwanga erya Bugirimani already duli asazewo dokulabika nti liyimiriza major gas pipeline project ebadde eva mu ggwanga erya Russia okulabika nti batambuza gas aba Russia yongera okutunda gas waayo mama wanga agenja ulo kati Germany bagamba pipeline eyo project twagiyimiriza Nord Stream 2 yayimiriziddwa dda eggwanga erya America kosane eggwanga erya Bungereza bafudeyo ne bategeeza escalation okuva mu Russia kati etandise okulabika nga eguddewo essuula empya ku nteekateeka za Russia okulabika nti erumba eggwanga lya Ukraine okola invasion Prime Minister wa ggwanga lya Australia avuddeyo naye n'ayongera okulabika nti alabula
agamba musawa abiri munya jebuja maso invasion irabikanga igenda kulabika ngeberawo invasion ya kuberawo anaitwa Scott Morrison mo open address ye jebadde agenda maso nokulabika nti awa eri egwangalie yasabye egwangi ya America okubera kwa lati ngagamba nti invasion kugwangi ya Ukraine irabikanga esembe dokulabika nti iberawo navayo navumirira kino echa Russia okweteeka mu kifaananyi kino ekyokukangaza ensi yonna n'okutiisa eggwanga lya Ukraine nga bwe bagenda okulibwa atula essaawa yonna. Morrison agamba nti Russia ebadde ku ntikko abyasobodde okutuuka ku ntikko ey'okweteekateeka era nga kati esobola okuyingira eri ready okuyingira full scale war oba invasion ku ggwanga lya Ukraine era nga bino birabikanga bigenda kubeerawo mu ssaawa 24 okuva ekiro ekyolunaku olw'eggulo. Agamba n'olunaku olwaliro runo lwennyini osobola okulya nti Russia emaze okusindika amagye mu ggwanga erya Ukraine. President w'eggwanga erya America Joe Biden yalabudde emikago abamawanga agali mu mukago n'eggwanga erya America nti beetaaga okuteekawo enteekateeka zonna okulaba nti Russia bamuyimiriza okukola kino nga bakozesa enkola ya 2017 essay. Bano baavaayo ne basobola okuteekawo entegeka singa Russia aba alina kyakoze kutabe bayinza okulabika nti bamuyimiriza. Kati bagamba bagenda kwetaaga Washington n'ab'omukago gwe okulabika nti teboogera bwogezi oba play defense nti kyebagenda maaso n'okulabika nti boogerako wabula bateekwa okukkiriziganya ku meaningful costs ze bagenda okuba eggwanga erya Russia bwe bakizuula nti obukakafu we buli bwonna abagenda maaso n'okwoleka enteekateeka z'eggwanga erya Russia zonna ezigenda maaso n'okunyigiriza amawanga amalala. Bagamba eggwanga erya Russia lyagala kulumba Ukraine. Austria yegamba bagenda kukiriza bannansi ab'eggwanga erya Ukraine okulabika nti bafuna visa ezibayingiza eggwanga erya Austria okusinziira ku immigration department. Bagenda kudduukira aba Ukraine okulabika nti badduka okuyingira Austria era bagamba application eza visa binamu asatu ze zirengedde bannansi ab'eggwanga erya Ukraine nga muno mulimu abayizi ababadde basoma ba student mulimu family visas n'ebirala. Eggwanga erya Austria yoredi waliyo bannansi b'eggwanga erya Ukraine abasoba mu 13,308 abawangalirayo. Kakati Mr. Morris agamba bagenda kwongera ku nnamba eno okukkiriza bannansi ba Ukraine okuddukirako eno. Aba Australia kyegenda okukola eggwanga erya Russia kulabikanga eteeka natti banks egenda kuziteekako natti ez'eggwanga erya Russia transport ne energy transport n'ebyamasannyalazi byonna egenda kulabika nti ebiteekako natti okulaba nti Russia bamuyimiriza okukola enteekateeka zonna ku ggwanga erya Ukraine. Japan naye erangiridde sanction ku ggwanga erya Russia. Japan bagamba natti enzito zigenda kuteekebwa ku ggwanga erya Russia singa action yonna enaateekebwa ku ggwanga erya Ukraine. Okusinziira ku Prime Minister ow'eggwanga lino erya Japan ayitibwa Fumio Kishida abaddeyo n'ayongera okukakasa n'agamba nti Russia ebadde erina bonds n'eggwanga erya Japan wabula kati bagenda kuteekawo visa ban ku bannansi b'eggwanga erya Russia naddala abakungu officials abali mu bukulembeze kosa n'okufreezinga assets ez'abamu ku ba Russia eziri mu ggwanga erya Japan. Bagamba bano tugenda kubanyiga embirizi.